Duniya ffenna tuliko nga bagenyi, lugendo lwe tutambula, buli omu aba tamanyi lwagenda genda, naye nga ffenna tukimanyi bulungi nnyo nti akadde kaffe kagenda kutuuka twolekera eri oyo Katonda eyatutonda. Era bw'oba ng'okola byonna mu bulamu buno, kiba kirungi nnyo ne weeteekerateekera obudde obwo buli lunaku olukya n'obeera prepared and ready. Nakomye okulaba ku Honorable Kato Lubwama ng'ono nno yaliko member wa parliament mu Rubaga North, era nga abajjukira obulungi kabineti ewedde yaliko member wa parliament, era ng'ono y'omu ku batandikawo Diamond Production. Ebyafaayo bye nja bikuwa olunaku olw'enkya. Nina amawulire ag'ennaku gentegeddeko oba oli awo nga gali confirmed nti omwami ono Mukama Katonda amujjuludde. Weewaawo waagendedde, abajjukira obulungi abadde yakakola vidiyo ku kivvulu ky'abayimbi ababiri Alien ko ne Pallaso, abadde yakaboogerako era abadde yakawanda omuliro. Gye buvuddeko mukimanyi bulungi nnyo nti yali yalumbirwa ekirwadde ky'omutima era nga yatwalibwako mu ggwanga erya Turkey okulabika nti afuna obujjanjabi obw'enjawulo, era yakomawo nga bw'omanyi nti abadde munnakatemba, abadde comedian all throughout obulamu bwe, abadde nga atera okugira ku programu nnyingi nnyo ku YouTube ne ku TV, ku mikutu emigattabantu, era nga babadde bagoberera ennyo page ye eya Honorable Kato Lubwama Official. Nkiwa amawulire ago nammwe ku page eyo mugalabyeko. Leero lwakedde ng'olunaku olulala era mu bulamu bwe yategedde nti Mukama Katonda lwagenda omunnyulula okuva mu bulamu bwa duniya eno, ng'era ffenna bwe tutamanya ddi lwe tugenda genda. Endwadde emuviiriddeko okufa oba ekimuleetedde okufa tekinnaba kubeera nga kyogerwa mu butongole, era amawulire tujja gakuwa mu vidiyo yaffe eddako weyongera okutegeera embeera yonna nga bwetambudde, na ki ekyandiba nga kimuviiriddeko okufa, afiiridde luddawa, abadde mu maka ge oba abadde mu ddwaliro. Byonna ogenda bifuna olunaku olw'enkya oba mu vidiyo yaffe eddako gye tugenda okubeera nga tukuwa. Naye nga amawulire agaliwo go ga nnaku, ga miranga, ga biwoobe nti mu bbanga lino nga tufiiriddwa abantu abali prominent mu media, twakafiirwa Jjajja Ikyuli ebbanga ttono nnyo emabega, ate olwaleero Kato Lubwama yayolekedde ezira kumwa n'abalala bangi nnyo abatufuddeko mu bbanga nga lino. Media fraternity yonna neeyongera okunakuwalira awamu nammwe abaganda baffe abatera okuleeta Honorable Kato Lubwama, abadde batera omuleeta ku YouTube channel, abadde batera okumubeerako ku page yammwe. Kitalo nnyo, kitalo ddala, tuviiriddwako omuntu owaawo abadde aentertaininga eggwanga era nga abadde akola ebintu bingi nnyo. Weewaawo yaliko member wa parliament, naye ye mujjukira bulungi nnyo nti mu budde bwe yabeereramu ku parliament yakolerayo katemba mungi nnyo. Ebyafaayo bye nga bwe nkugambye nja bikuwa olunaku olw'enkya. Kitalo nnyo, kitalo ddala, naye nga Kato Lubwama wafiiridde abadde n'ekirwadde ky'omutima, nga abamu bagamba nti neera n'amawugwe ge gabaddeko ekikyamu, era nga nago ge gamu ku gaamutwala ku operation gye buvuddeko mu ggwanga erya Turkey, era nga wano we yaviirayo n'akola akatambi ng'alaba Bannayuganda bangi nnyo bavuddeyo nga bacomplaininga ku mutima gwe. Kale in general abadde muntu abadde funny, abadde akola katemba everywhere, nti ye buli wantu wonna wonna n'ekintu kye walirabye nga a matter of national concern ye abadde atera okukolerawo katemba, naye ng'adeliveringa obubaka bwe. Abadde atera nnyo okulabika nti alookinga contrary oba contradictory to Robert Kyagulanyi Bobi Wine, naye nga akola kye tuyita reverse psychology, omuntu apromotinga omuntu mu ngeri y'ekifuula nnenge ng'amwogerako mu ngeri ndala, naye nga amakinga sure erinnya alyogerako buli mulundi. Engeri gy'abadde akolamu era ku ludda olw'enkyukakyuka, ye muntu gwe tujja okugamba nti abadde ayagala naye nga tayagala kulaga nti ayagala, era nga Wenjogerera Mukama Katonda amukoowodde, weewaawo ffenna ly'ekkubo lye tugenda okukwata, lwe lugendo ffenna lwe tugenda okwolekera, naye nina amawulire okugabawa mu buli ngeri mbagambe nti Mukama Katonda Kato Lubwama bw'atyo bw'amutuggyeko. Omukama Katonda amutuweere ekiwummulo eky'emirembe. Nyongera okugumya famire, media fraternity yonna, aba YouTube, aba TV abadde bafuna interview ku Kato Lubwama n'abantu ab'enjawulo, mikwano gye, abaana be n'abantu bonna bonna abali e Bulaaya. Era mu butongole njagala okubabikira omwagalwa w'abangi Lubwax Kato Lubwama nti Mungu amujjuludde. Information endala ngenda kubeera ngikuwa olunaku olw'enkya otegeere wa gy'afiiridde, afudde kirwadde kino wankubadde abadde n'ebirwadde ebirala. Ejjo twamulabyeko ng'atemya bukofu nga talina tabbu, ne we bukeeredde olunaku olwaleero Kato Lubwama abadde very fine ng'ali okay, akulaga talina kimuluma yadde yadde ekifuba. Era nga Kato Lubwama ono operation gye yakolebwako omujjukira bulungi nnyo, abadde ne complication era mu byenda. In general ebirwadde bibadde bingi nnyo, era right now kiba difficult nnyo omuntu okugamba nti kino kye kitutte obulamu bwe oba kiri, naye nga tujja kweyongera okutegeera embeera nga bw'etambula. Banywanyi be, bapatina baabadde akolagana nabo mu mirimu, amakampuni ag'enjawulo. Kitalo nnyo, kitalo ddala, tufiiriddwa omuntu empagi luwaga, naddala bwe kituuka ku industry ey'okuyimba ne entertainment mu ggwanga erya Uganda. Bangi nnyo balaba Golden Production, bangi nnyo balaba ba Ronald Mayinja n'abalala abayimbi ab'amaanyi, abangi nnyo balaba ba Papa naye nga tebamanyi gye baava, bangi nnyo balaba ba Geoffrey Lutaaya naye nga tebamanyi gye baava. Kati nno ke kadde otegeere nti ono omwami y'omu oba y'empagi abantu abo kwe baatandikira okujja. Weewaawo ng'era bwe kiri nti mu njogera y'abaddugavu omuntu amala kufa ne tulyoka tutegeera amaanyi g'abadde nago, omuntu amala kuvaawo ne tulyoka tumuwaana oba ne tumwogerako ebirungi. Naye Kato Lubwama ne mu bulamu newankubadde abadde wa ffujjo nnyo, bingi nnyo ebiri remarkable ku bulamu bwe ebitagenda kwerabirwa. N'olwekyo baganda bange, information endala yonna yonna ey'obulwadde obumuviiriddeko okufa, wa gy'agenda okuteekebwa mu nju ye ey'olubeerera, afiiriddewa, era aba famire boogera ki, yonna agirindirire olunaku olw'enkya ngenda kubeera nga ngikuwa mu bujjuvu. Kitalo nnyo, kitalo ddala ekya Honorable Kato Lubwama, ng'ono nno yaliko Honorable Member of Parliament owa Rubaga North. Bannarubaga North, nakuwalira wamu nammwe. Omukama Katonda former Member of Parliament wammwe yagabeera yajjawo amutuweere ekiwummulo eky'emirembe. Inna lillahi wa inna lirehi rajihun. Mukama waffe agaba obulamu akutuweere ekiwummulo eky'emirembe. Wummula mirembe, Honorable Kato Lubwama.